Bethel Covenant College tusomye bulungi nnyo. Abaana baffe batuuziza abaana 7-7. Ne tufuna first grade si 3-1, second grade 3-3, third grade 7, ne fourth grade 4. Era ng'omwana asinze afunye 14. Sorry, afunye 10 nga yena mwanga loving. Sharif, so catch a winner never some come of a tonda, while so this is open as enough for you. I never some buzzard devandi. What we am your plan to section of two circle. A chair winner never was a so mess of a free. What so misses Zoe would only. Or what about so misses Paka Kuli that would be. I'm called Namanje Feva from Bethel Covenant College. I don't know if you know about it, but it's actually a good school. I got 26 aggregates. I'm actually very exhilarated about it and I'm so happy. Please bring your kids here. You won't regret, trust me. Thank you. Tobaso kutuka kuwanguzibwa mwaka guno. Ekisoka abana baffe babadde bafaayo nnyo obyokusoma. Nga bagamba tukola ekintu bwe kitiba kikola. Tebeganya kukola waka. Bana akandi kubaita dose. Abasomesa nga baba dose nebazikola. Era ne bakola waka bulungi nebagiwaayo. N'abasomesa baffe babadde bafaayo nga basomesa bulungi nnyo. Nga wiki support yokubera okumala okalukira mu bulungi mukoze mutya era menene Azadde bali ebweru eyo atanatuwa muyizi atandoa atoa mwana wo tuina space tuina facilities teri somero lisinga mu science wa okujja koffe baba singa mu science era abaana bonna mu bayizi abaana mu batuwe tugenda basomesa bulungi era bagenda kuyita amen. Abayizi tuina bawera ddala era kati tuyingira mwana nga 12. Abayizi mwatuza bameka Kati kuri bola uwasi pa